Idizingo w'emyaka 62 yasimbiddwa mu kkooti y'omulamuzi wa City Hall n'asomerwa emisango egyekuusa ku kukabasanya abaana basatu ng'okusinziira ku ludda oluwaabi Zingo mutuuze mu Namuli zooni e Bukoto era nga wakati w'omwezi ogwokusatu omwaka ogwa 2022 n'omwezi ogwokusatu omwaka 2022 kigambibwa nti yasobya ku baana basatu okuli ow'emyaka 2, ow'emyaka 3 n'ow'emyaka 6 era n'ababeneka akawuka ka mukenenya. Ono emisango yajeegaana era n'asindikibwa ku meereru zira ng'olwaleero akomezeddwawo mu kkooti okuliira okunoonyereza ku musango gwe kutuuse. Muzeyi Zingo olwaleero ategeezezza kkooti ng'embeera y'obulamu bwe bwetali nnungi nti era yeetaaga okuyimbula asobole okufuna obujjanjabi. Wabula omulamuzi amutegeezezza nga kkooti gy'alimu bwe talina buyinza kumuyimbulako kakalu ng'alina okugenda mu kkooti enkulu n'asaba okweyimirirwa. Okusinziira ku mateeka muzeyi Zingo mwe bamuvunaanira singa omusango gumuka mu V wakusalira ekibonerezo kya kusibwa bulamu bwe bwonna era singa obujulizi buvaayo ayolekedde obutaddamu kulya ku ttooke eriwooma. Sulaiman Sebugwao, BBS Terefayina, Gambuuze.